nkwaniriza kuwa ino nti amanya mtuwa jo chosen nganze musanyufu okubanga nona kwa lero osazeo okutwegatako rwachi nedda ebiseera bingi twagala nnyo ku impressing abantu onyumise obeerawo obeeko kyokologambe banage gundi anjagala anzikiririzaamu no ekiroto kyo kyonna kyolina business yo any idea that you have sinti buli muntu alina okukipa sivinga mbwongo bwe kiringa omukyala ali olubuto oli lubuto lukuluma njabuuza Sara ngambe munange joinze bwentyo bwe nakola nenfuna oluto olwo munange bwentyo nenkola ki nenzaala naye tebasobola wulira pain eri so kitegeeza ekintu kikyo olubuto lulwo omwana wo abalala bonna bakuwa just magezi naye si be bawulira that pain si be bakiyitamu so nga tonatunulira ono simusanyusiza ono agenda kukola bwati not everyone will love you si buli omuntu ajja kwagala kubanga onabera awongo tunulira osanyusolio toja malako oja malizanga omukono tekuli okugulu tekuli kuba buli omwa bayagala kuza jayagala naye gwe omanyi kyoyagala. Do you know what you want in the first place? Kyoba ino soko tunulira oino manya njagala ki kiki enyinza okukola okuntusa kwekyo ekintu wokikola. Of course people bajja ku advising anze jo nakoze interview mu nolaba abantu olwo nakwa advising kino naja feedback is good naye ate tulina n'okumanya tu handling tutya feedback wo uli oyinza okugamba ekintu ngamba beeyogeza no some things are worthy ebintu ebimu bisaana okuyingiza oli oba onakwa advise kyetaagisa obeeko kyokyusa naye ate nze lumu nina boss wange omu yangamba nangamba esho wandi jikoze koboti naye tova kumulamwa actually doctor yachingamba yangamba so chusa boti naye sigaza omulamwa go why not so chitegeza nawe chonna kyolina omuntu ajja kuwa advisor akolechi naye tovanga kumulamwa kuba omanyi kyoyagala kubanga tojja kusanyusa buli omu nakati nino reda abagamba akagala kugera bichi it's okay. You can't make everyone happy. Ate Bible yagamba actually Bible well yes we leka echenda momwenda nano nye mu ebuze kati katonda te yakutumira nsi yonna katonda te yakutumira nsi yonna buli omu aba kuchawa ne wofuna yogu ekumi telichawo omu No. So kitegeeza ekyo kyolina kiremereko okikole o making sure nga buli advice yofuna go tunulira how does it make my life better kikulakulanya kitya business yange idea yange kijongerako kitya atojera bango vude mu kifo kimu oze mu kiranga to bifinze mulala kubanga kino kicho it is you buli kyokola ne wobo ina gwokolera gwe akola ekifaananyi kyo kye balaba so making sure teweralikira abantu buli omu ajanyiga akole kinaye osigala gwe so don't throw your dream mu kasasiro. I love you so much. Amanya sigala nze Joy Chosen eno bagita why not segment making sure tovako inspiration eya buli lunaku abaka tujoininganga gwe mulundi gwo ogusose otulaba. We are so happy. Thank you for choosing Dream TV and thank you for choosing the why not segment. Of course inspiration eno ewagiddwa kwano gwange yampaddeko katipo omanyi waliwo yabadde ngamba Joy Chosen inspiration ozijawo eza buli lunaku kano nakajje wa Sara nange nenjogerezaako bwebyo olina otambula tewemalirira wekka. I love you so much. I love you so much. Amanya sigala nze Joy Chosen and guys watch TikTok tubeerako nze nono this doll thank you.